to Uganda. Nyonge kwebaza ubona abasobola okusubscribinga ku channel eno. Abatamanyi kyentegeeza bwe njogera okusubscribinga. Kye kigambo ekiri awansi mu nnyukuta eza red oba mu kabokisi aka red. Onyiga mu bunyizi mu kigambo subscribe n'ogenda maaso n'okulaba ebigenda mu maaso mu ggwanga. Emboozi gye nzize nayo olwaleero yampuna. Emboozi eno State House oba maka gobwa Pulezidenti mu ggwanga Uganda gawaddeyo budget yago gye tuyinza okuyita mu lunyanyimbe proposed budget kagasaba obuwumbi 677 obuwumbi bw'ensimbi za Uganda 677 ng'ensimbi zino zaaki State House esabye ensimbi zino nga ze zirina okuddukanya emirimu gy'obwa Pulezidenti mu mwaka gw'ebyensimbi 2022 mugumu. Bajeti eno emaze okubagibwa era ng'eweereddwayo eri Paalamenti ya Uganda. Kaakano ngezezaako kumenyeramenyera mu bajeti eno okulaba ensimbi zino meka ezigenda okukozesebwanga. Okusinziira ku bajeti eno State House gy'eyagala ey'obuwumbi 677 ebeera ya mwaka gumu ogujjudde. Kino kitegeeza nti ensimbi zino State House yakozesanga obukadde 1854. Obukadde 1854 n'emitwalo 79 14,502 olunaku olumu bweruti. Olunaku olumu bweruti obukadde 10 n'ensimbi ezisobamu. Buli saawa obukadde 77 28 13 5 buli saawa obukadde 77 n'ensimbi ezeziguddemu. Buli dakiika akakadde kamu eddakiika emu bwetu weyitirawo nga bakozeseza ensimbi akakadde kamu 28 8 51 buli dakiika eyitawo akakadde kamu n'ensimbi ezigwamu. Uganda eragawa. Genda maso osubscribing ku channel eno. Tugende maso nokutuusaako ebigenda maso mu ggwanga lyo.